aba URA baina buli kimu kyonna. Senga Museveni yabadde ddala ng'omuyekera yazze nga Museveni tamumanyiiko najja n'akuba kasese. Senga abakulu bonna mu bitundu awo abavunaanyizibwa ku security senga bali mu sekati bali mu mabuusu, senga bali mbuya, senga bali mbuya okuviira ddala ku dikyo room. Ulira tewali woyinza kulekera ba COs abekitundu ekyo commanding officers tuyina wobaleka, tuyina wobaleka obudde obwekiro ne balumba abantu ekiro we balina okubeerera alert ne bakuba amasasi ne bakuba ne bomu ne bamala ne bagenda omwana yagambye bakomye nawo ne bakyajinga ne bakebera n'emirambo nga bomu emaze okuvuga ne bakomawo balabe kiki ekigoma tuso ni kigwa wansi. Yeah. Ba COs balina okubanga bali munda, ba IOs balina okubanga bali munda, intelligence officers balina okubanga bali munda, ba SIBs balina okubanga bali munda, abo bonna bakola ku informations, ba IS balina okubanga bali munda. Dikyo room omuduumizi wawo wonna avunaanyizibwa kwe byonna alina okubanga ali munda, tewannabaawo n'omwasibwa. Dikyo room yagambye bw'ati, twabagoberedde goberedde kaawo ne tubakubaakubamu, tubakubaakubamu awo. Awo ujja kugendawo nga ndi mu politics. Ulira kasese, nsabiddwa okuddamu ebintu bino byonna musobole okubiwulira bulungi, musobole okubiwulira mutegeerere ddala mmwe ababadde belimba mbunno EDF ye yakubye kasese babalimba. Ulira bagenda ne ngera bw'olaba e Kampala etemulibeerawo naye nga we batemulidde omuntu we babadde bakwatira boda boda. Polisi UPDF bali kumakubo kukwata boda boda, simanyi kukebera ani owa taxi atise excess, simanyi biki biki ani avuga supidi, ne batemula omuntu ne bagamba ffe munnange nnono twamulabye. Kati e kasese bali mu kukwata bitenji ebisale ebiva eno nga bidde eryo bebiveeri nga bidde eno amagendo, bali mu kukwata magendo, bali mu kukwata pikipiki za senke, bali mu kukwata amagendo ago pikipiki za senke n'ogundi n'okukwana abakazi gwe mulimu okitegedde. Waliwo kye bayita wall ife mu majje okubeera ne bakuteeka at wall ng'oli dormant. Gundi yasoose ku oda yasoose kuyita bonna okubeera invisible, okubeera down, okubeera dormant nga webali naye nga teba respondinga. Aha, ne bamala okukola ekintu bali ne bagenda ne bamala n'abaana ne babatwala mu kifo ky'engendo bagamba, then bano ne bajja ne beefuula abakola ennyo. Abaana bammwe bali mu kasese mwennyini, abaana bammwe mwe bali mu kasese wewaawo. Wulira, wulira ekiri mu kasese operational area. Kasese tawuni mukamukamukamu kantu gwe kati kokakoka. Wulira detach ezirimu ne barracks eziriwo ku mess, officers mess, ku mess waliwo abasirikali detach namba, ku mulongooti waliwo detach, ku kalongooti waliwo detach, ku hoteli gye bagamba hoteli ya kazini waliwo detach ya majje, mu buku prisoni kavera eno headquarter kugundi hima cement waliwo barracks. Karunji muhoti karunji bat waliwo gundi namba kakati ya uwe wali abaana bammwe, abaana bammwe bali we bayita waliwo akasozi waggulu barracks eyo bagiyita karunji bat, simanyi banchi pronounce nze bulungi karunji bat, simanyi karunji bat,
kasozi waguru wansi munda basuma yo underground waliye ekigundi ekitano waliye ekintu eno barracks mutabani wa Museveni we yatendekerwa era abeerawo nnyo abaana bamwe bali mu mpuku eri ku lusozi olwo olwa barracks gye bayita kalungi bat mugendere bwe mutabasanga yonve ku internet mbabulide kuba wowe nnyini wenzija information awo wenyini wenzija information abantu be kasese mukungane mulumbe barracks eyo wewa obwe mutasanga obaana bamwenve ku internet mbabulide mbabulide okujjako babajewo mutambule mugende ku tano eri ku lusozi olwo ku kasozi ako awali barracks eyo wansi bwe mutasanga yo baana bamwenve ku internet nze mumanyi siyogeza katunda abaana bamwogeza ebyakajanja nze simala googera bwe mba njogedde ekintu mba nkikakasizza abaana bamuwe bali kati mulindeeko katonda bw'aba mpadde ekisa nja bafulumiriza ekifaananyi ky'abaana bamwe abo kubanga afanda agambye nakyole kafuba akimpe nkubuulidde nja bafulumiriza ekifaananyi ky'abaana bamwe bonna nga bwe babakwata mbabulidde muteke wabiri Museveni yaina abaana bamute babalimba mbuno ADF kati ezo barracks zizo kaze nkugambye ziri mu kasese katawuni wokka kati wulire eziri wonna endala mpondwe waliwo barracks waliwo URA police waliwo ne regular police mpondwe siwe bakobye bonna bali awo Ishasha Rwenshama Rwenshama Mchwera waliwo barracks Mweya safari Jakana hotel waliwo detache hizi bili kwezo gundi zombi waliwo detache bili Mburamizi ne Mountain Brigade tewali yo muyekera yinza kujja n'alumba kitundu ekyo babalimba bwaba gyali nga ddala gyali Bannayuganda muddemu amaanyi kibi nnyo nti n'abaana baffe bafudde kitegeeza oyo kitegeeza oyo muyekera ali kwalaali naye tebabalimba tewali yo muyekera Museveni yaina abaana bamwe byenjogera mbimanyi Winyi doro mumutegedde bya mutuseeko. So baamala kufulumya abaana oluvannyuma ne beefuula abakola ennyo. Mubitegedde bye kasese njabiddamu walinga ndi mu politics. Now